na jemusinzi ilo kubanga mugoberera amanya nze segamulishide nambe lia wansi kujuko prola kujanja hivu endwa dezo zonazona wa manga kasona kuruna atuka ngalumu epo ebera furuzi debe ilachi simanyi teroza atino bineno bya kulimba bino bya dara omuntu anakwatibwa ngo osula kasasiro ngo omuyisa mu mumotoka musango oba oli ku boda boda oba takisi oba traini ne bwoba mu nnyonyi kasobanga oli mu ggwanga erya Uganda ogwo gugenda kubeeranga musango kitegeeza wabulayo kumpi ekinane nnyo wiikisi bbiri etteeka lino litandika okubanga likola katika kati buli muntu kigenda kubeeranga kikukakatako okubeera ne dustbin mu mmotoka yo oyina okubeera ne dustbin mu mmotoka yo bobanga tugiina gugenda kubeera musango era ng'ekibonerezo ekitandikibwako ojja kubeera ng'okubibwa fine oba okusasula obukadde mukaaga luli eri omusirikale abadde akuyimiriza ng'agenda kuwa ekipapula kya 10,000 n'akugamba mwana wattu bw'oba oyina 3 ndeka ompe nange nkuleke ogende how about obukadde mukaaga kitegeeza otrafic anaasalawo okulya enguzi bw'oba tolina kakadde tajja kukuta naye nga nsonga ki butaba na dustbin mu mmotoka yo emisango gino eno gigenda kubeera nga gitambulira ddala singa okwatibwa ng'omansa kasasiro okuviira ddala ku bukadde mukaaga bwe nkugambye okutuukira ddala ku kawumbi kalamba akawumbi kabaamu obukadde 10 obala obuzeeyi 10 emirundi 10 bwe bukadde 10 ke kawumbi oba sejo mujja kubeera nga musibwa emyaka egitakka wansi wa 15 kiregeza sente tozirina ate omusango wagukoze olwo bajja kusindika mu kkomera emyaka 15 omulamuzi ajja kukoona ennyondo ye pu gukusinze wasudde ekikongolijjo wasudde ekikuta ky'eryenvu wasudde akaveera sasula obukadde mukaaga ndi sibulina katika tukusindike mu nkomyo wa myaka 15 bemeka ng'oli eyo kati eri zino kampani ennene nga mumansa kasasiro mono n'obutonde bw'ensi mwe mujja kubeera nga muwa engassi okutuukira ddala ku bumbi mukaaga omuntu abeera n'obukadde 5 n'alowooza otandika kampani oyina abeera n'obukadde 2 ng'alina kampani mwattu towakana 3 kati nno nomanya gwe kasitoowe n'agenda maaso n'okubeera nga odampinga kasasiro wonna w'osanze abannema ne bakugwako ogenda kubeera ng'osasula ssente zituukira ddala ku buwumbi 16 bw'oba tozirina komera nonno bino eno ne KCCA ebirimu era omumyuka wa executive director amanyikiddwa nga David Luyimbazi yagambye nti bagenda kukwataganira wamu ne NEMA basobole okulaba nga buli muntu yenna yenna ayonoona obutonde bw'ensi okusulasula kasasiro okupolyutinga air okupolyutinga soil n'ebirala jukira ebika bya pollution bingi waliwo noise pollution naddala mmwe abaamabaala n'abalala air pollution ebyo bimotoka ebikadde kadde ne kampani ezifulumya ebikakka ebitategeerekeka soil pollution immwe mwenna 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 abasulasula obuveera kasasiro ebintu ebyo ebitavunda mumanye nti amateeka ganeeno gagenda kubeera nga gabakwatira ddala naye okusingira ddala mwabavuga emmotoka mulina okubeera ne dustbin mu mmotoka era owa traffic wanakuba ng'omukono n'akugamba kandabe kasasiro w'omusuula wa w'oba tolina w'omusuula tojja munyumiza tutuna tugenda mu kisiibo ojjawoza muneerero nasiibye siina kye naalidde
wa bajja bete babiwuliriza bajja kugamba aha kati wobane peninge weddemu chogamba ati nno yo bajirya obate bajirya kati onaji sulawa ebe nabenna obo ino kubanga obinyonyola kati awo muntu wajjo kwebuliza bwacho muzungu wa manya anti nno waloche tuita soil pollution oba land pollution rache mmoroka zineno tazizimbira mu dust bin owangi teria tukide chikumi kuchikumi ee gwechebuze nganaga wenchebuza ndio muzungu yasobola okuzimba obokole motoka nene erabira okuteeka mu dust bin eno mu Afrika tuterezeza ensobi omuzungu jiyakola ngakola emotoka kwekwela bila dust bin katife tugenda jibatesamu lwampaka mukitegedde eyo nyaffe Uganda katika kati abagala driving permit namwe bobakeredde bino abambye babadde bagululira ne basasula obusente obutonotono so okulabanga bafuna driving permit mbonambiro kati nno nga bolaba ebya passport nebya driving permit amateeka wegato wegaze nonno tolowooza nti nno ogenda kumala gagenda munnange ofune driving permit ojja kuweebwa ekigezo ku online ng'oyina okubijjuza kasitoka wansi wa 75 kuba 75 ye pass mark ebyokugenda okugezesebwa practical biveeko oyina kusooka kukola theory online bofuna 75 awo n'olyokogenda mu practical practical yeetya n'ogenda oba kasawo oba wa ne batekawo cons n'otandika okuvuga emmotoka ng'oyita omu oyina sooka kukola theory era n'ojjamu 75 bokka wansi we 75 oyina okuddayo mu driving school giwayigira emmotoka ate eroddemu oyite mu mitendera okutuuka eno waggulu okutegeera bulungi nnyo kitegeeza nti buli muntu okufuna driving permit oyina okuba ng'oyina driving school giwayitamu munnange ebyeffe mubimanyi oba ovugaavuga emmotoka hey, oli nagamba nti nayenjigiriza ndagayo bakikola ndagana kino bwe kitambula n'osobola obitegeera kati bikyuseemu driving school gy'oyina okugenda wadde nauli eri omuntu sekinnoomu okuyigiriza libadde nga si bwe kirina okubeera kati ate bakitaddewo nga kyakatala teri ebyo byakubayipaasinga mbw ate tugenda tukebera amaaso tukebera oba obwongo bukola bulungi nedda sooka kujjuza bigezo bw'olemerwa obijjuza ng'oddayo buto okitegedde kati e Kenya ne South Africa waliyo okwekalakaasa kampani ezimu oba ofisi ezimu ezigaba tickets ezenyonyi nechi e Kenya leero tezikoze unako remand zigenda ku resuming emirimu gyazo unako rencha olwokubiri eno waliyo okwekalakaasa Lairo Odinga agamba sebo omukulembeze luto tukoye embeera embi ebintu bye tugula biri waggulu amafuta gali waggulu emmere eri waggulu ate nga wabba n'akalulu ebintu tujja bikkiriza e South Africa nayo kye kimu Ramaphosa musajja wattu baagala musiguukuluza era waliyo nayo okwekalakaasa basobodde okubanga basangiriza ebipiira ebadde bigenda okwokyebwa ebisukka mu 200 nga jesi bagenda kubyokyeza ku nguudo gavumenti esobola okubanga ebigwamu era n'ebikwata kati y'embeera eri eyo nze sigamu leshiti.